Mbanirizaako mukadde kano kennyini mujje bali gye mutuusizzaako engalo nga bulijjo omuweereza wammwe si mulala wabula nze Fifi Jethanis ankangamba nti okola ky'amannyo nnyini ddala okuba nga weekumidde wano ku channel yaffe gwena eyakatwayungako mukwano subscribinga tugendere ddala mu maaso. Olunaku olwaleero nzize okuba nga twejjukanya ku bantu baffe abaatufaako. Weewaawo oyinza okuba nga oli eyo ng'olina eyakufaako wadde si serebu naye osobola okuba nga omujjukira mu kaseera kano ate tumusabire n'omwoyo gwe Mukama agulamuze ekisa. Oye mwami amanyiddwa nga Fire Bongole Lutaaya era nga ye muyimbi oba ye muntu yasooka okuvaayo ne yeerangirira nti mulwadde w'akawuka akasiriimu era nga yafa mu mwaka gwa 1989 mu Desemba. Ate oyo ye mwami amanyiddwa nga Hamani Basudde era nga oyo yafa accident ku lw'e Masaka omwezi ogw'omukaaga mu mwaka gwa 1997. Ono y'omu ku bayimbi abaatandikawo kadongo kamu era nga n'ennyimba zaabwe paka na kati zikyavuga mu matu gaffe. Oyo mwami amanyiddwa nga Paul Job Kafero era ng'ono yafa mu mwaka gwa 2007. Yalwala nnyo era bw'atyo n'alwa ku kitanda n'amala n'afa era nga y'omu ku abo bakadonkamu singers abasingira ddala okuba nga bayimba ennyimba ezikyavuga paka na kati. Oyo mwana mulenzi amanyiddwa nga AK47 era ng'ono yafiira mu Kinaabiro mu mwezi ogwokusatu omwaka gwa 2015. Ono nno yaleka abalongo balambirira era nga yali ava mu Mayanja famire eyaba Dr. Jose Chameleone. Oyo mwami amanyiddwa nga Martin Angume eyakuyimbira Switch yafa mu mwaka gwa 2015. Era nga yaleka omukyala yali amanyiddwa nga Julie Angume wamu n'abaana era nga juzi waliyo omwami yavuddeyo bw'atyo n'addamu oluyimba lwe ekintu ekyakaabiza abafamire ye. Oyo mukyala amanyiddwa nga Harriet Kisakye naye yafa mu mwaka gwa 2015. Ate ono naye bwe yali afa yalama nti aziikibwanga ku kkanisa era bw'atyo yaziikibwa ku kkanisa. Y'omu ku bakyala abayimbira ddala ennyimba ennungi era singa ojjukira nti omusajja agwana mu ccupa ye yatukubirwa akayimba ako. Ono ye mwami amanyiddwa nga Padde Bitama ate nga yali mu Amarula famire wamu ne Amoti naye bw'atyo yafa mu mwaka gwa 2014. N'atulekawo ate nga yali mu Nakatemba nnyo nnyini ddala. Oyo mwami amanyiddwa nga Muhammad Kirumira era nga yali mulwanirizi wa ddembe yali mu poliisi. Ono nno yafa Masasi mu mwezi ogw'omwenda omwaka gwa 2018 bw'atyo Uganda n'agikwasa enzikiza oba n'ebutikira ebiboobe oluvannyuma lw'okuwulira okufa kwe. Oyo ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Dance ku Mapesa era nga yafa mu mwezi gw'ekumi omwaka gwa 2017. Ate nno ngono yali producer naye bambi yakubwa yali muto ddala yakubwa n'ayisibwa bubi n'alwa nnyo ku kitanda okumala emyezi egiwerako okutuusa bambi Mukama we yamujjulula mu bulamu obw'ensi eno. Oyo mwana mulenzi amanyiddwa nga Dizen Nuts era nga yafa mu mwezi gwa 11 omwaka gwa 2017. Yafiira mu Hit and Run ate nga yali wamu n'omunene Big Size Bebe Cool. Omwami oyo yalina ekowa oba eddoboozi erizitowa ennyo naye bw'atyo bwe yatugendako. Abo be bamu ku ba victims abaali mu boat cruise eryato eryabbira singa ojjukira bulungi omwaka gwa 2018 omwezi ogw'e11 era bwe batyo baatuleka mu biboobe. Baali bangi nnyo nnyini ddala naye ng'ate nsobodde okuba nga nkuleeterako akafaananyi akatini bw'otyo obeere ng'obajjuukirirako. Oyo mwami amanyiddwa nga Dick Kitamirike Nadduli. Ono nno yali atuzanyira firimu abalabanga ebinnauganda mumutegerera ddala bulungi. Omwami ono bw'atyo yatufaako mu mwaka gwa 2018 naye n'aleka Uganda nga agikubye bakiyita batya kinnemye. Ate oyo yali mutabani we eyali amanyiddwa nga Dennis Rakira. Oyo nno nga yafa mu mwaka gwa 2017 era nga yatuyimbira tugenda kusula mu ngatto. Akayimba ako singa mukajjukira bulungi nnyo kaali ka dancehall. Oyo mwami yali amanyiddwa nga King Kongo ate nga kigambibwa nti ono ye yafa butwa. Dennis Rakira yafa kabenje. Ono yafa mu mwezi ogw'omukaaga mu mwaka gwa 2018. King Kongo yali atuzindiranga obuzina obunyuma nga ate atuzanyira katemba n'abanga atumalako stress naye bw'ati bwe yatuleka. Ono ye mwana mulenzi yali ayimbanga ennyonza amanyiddwa nga Radio Mose ate abangi mwali mumumanyi. Ono yatandika omwaka gwa 2018 n'ennaku ey'ekitalo anti ono yafanga lumu omwezi ogwokubiri ate nga yakubwa bukubwa weewaawo n'atasobola kubanga asimatuka. Oyo mwami amanyiddwa nga Abiriga Ibra ate nga yali memba wa parliament Mulamba ng'atuula mu kibiina ekya NRM era buli kimu ekikye kyali kya yero. Yafa ennaku z'omwezi nga 6 omwaka gwa 2018. Abiriga yafa Masasi era n'emmotoka ye yali ya yero.
oyo mwana muwala amanyiddwa nga Sera ate nga eri ekika bali bamuyita Nampijja. Ono nno nga yali muyimbi muto nga yakegatta mu kuyimba. Yafa mu mwezi ogw'omusanvu omwaka gwa 2012 era nga yali mu kibiina ekya Swangs Avenue ate nga kigambibwa nti ono yafa butwa. Oyo ye mwami amanyiddwa nga Eri Wamala yafa omwezi ogw'omunaana omwaka gwa 2004 ate nga ono y'omu ku baami abatandikawo kadongo kamu era singa ojjukira bulungi akayimba mwana mulenzi Jostede ke yaddamu aka Viola yono eyakayimba era ye original composer waako. Oyo mwami amanyiddwa nga Mark Makumbi yafa mu mwaka gwa 2016 ate ngero ono naye yali kadongo kamu singa gattako n'okuba nga yali akuweereza program emanyiddwa nga kadongo kamu eyali ekolebwa ku Bukedde TV weewaawo nakati ekyaliko ate waliwo abalala abagirwaninga. Oyo mwami amanyiddwa nga Andrew Felix Kaweesa era nga naye yali mulwanizi wa ddembe yali mu poliisi era nga yafa masasi misana tukutuku nga ava ewuwe. Yafa mu mwezi ogwokusatu omwaka gwa 2017 era naye bw'atyo yaleka Uganda nga eyuguuma. Ono ye mwami amanyiddwa nga General Kasirye Gwanga ate ng'ono yali yakafa mu mwaka guno gwennyini ogwa 2020 omwezi ogw'omukaaga. Ono y'omu ku baami abaali bannantameggwa ab'amaanyi ddala bannazirwanako abaali mu Uganda. Ono yali yakafa bbanga si ddene nnyo. Ate oyo ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Mr X ali mu Bulaaka ng'ali wamu ne Gift of Kado. Laka Gift of Kado akyali mulamu. Oyo Mr X yafa mu mwaka gwa 2012 era ng'oyo yali kyali wakyasinze nnyo gwe baali bayimbanga ennyo naye era olwafa bw'ati Gift of Kado n'abula. Oyo mwami amanyiddwa nga Fred Masagazi be bamu ku bapayoniya b'akadongo kamu abaakitandika yafa mu mwaka gwa 2009. Be bamu ku basajja be tulina okuba nga tuwa respect paka nakati weewaawo wadde nga baava mu bulamu obw'ensi eno. Oyo mukyala amanyiddwa nga Immaculate Nabiryo era nga yafa mu mwaka gwa 2016 ate nga yali mwannyina w'omugenzi Hamani Basudde. Bonna wenjogerera kati bagenzi singa obajjukira oluyimba olugamba nti munno waakuyita oyanguwa ssebo. Oluyimba olwo yali awolereza bakyala. Omukyala oyo bambi yafa. Bangi nnyo abaafa besobodde kubanga nkulaga okugeza nga Jimmy Katumba eyafa mu gw'omunaana 2016, Christopher Sebadduka eyafa mu 1998, Metron Sama eyafa mu 1997, Fred Maiso eyafa mu gw'okubiri 2012 n'abalala bangi nnyo besobodde kubanga mmenya. Tubasabire emyoyo gyabwe Mukama ayongere okugiwummuza mirembe babeere nga bawumulira ddala okutuusa we tuli beegattako kubanga Mukama yasalawo ate yagaba obulamu ate era yakola yabutwala yalina obuyinza ku ebyo ne bannaffe bonna abatali ba celebrities abafa Mukama ayongere okubanga abawummuza mirembe.